Lelo tugenda kusoma kudagala lya kamunguluze. Ekirwadde kino nno kikutte jembe mu nsi yonna. Omuntu ali ku kyeyo akaba kamunguluze. Omuntu ali e Uganda akaba kamunguluze. Naye waliwo eddagala ly'osobola okukozesa kamunguluze n'agenda. Kuba kamunguluze nakyo kirwadde kiri awo kisobola n'okutta nga gwe omuntu w'okigayaalirira ennyo. Mukutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansiwa liroledde mu magezi. Musibye mutabata bani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Mbeebaza okusiiba abasiibye era mbeebaza okukalabya emirimu mwenna abali ku mirimu gyammwe abali mu nsi z'e Bulaaya n'abali e Uganda mwenna nga sitemyemu ani ani mwenna mbagala era mbeeyanza okubeera nga mwagala eggwanga lyammwe n'okutwagala ffe abasomesa eddagala. Muganda wange bangi ku ffe tufuna kamunguluze. Oli n'agamba ndabika siinaamu mazzi mu mubiri oba omubiri gwange teguliimu mazzi. Naye waliwo ebintu bingi ebisobola okuviirako okubeera ng'ofuna kamunguluze nga ggwe omuntu. Mu kutandikira ddala osobola okubeera nga weebuuza kiki ekindetera okuba kamunguluze nga nkwata. Mulimu abantu abamira amakerenda buli lunaku. Ng'amakerenda agatuuka ekiseera ne gabeera nga gatandise okuleeta side effect ne gamulumya kamunguluze ne gagattako n'okumubobbyo omutwe. Ogenda okukomekkereza nga kamunguluze kifuuse na ky'ekirwadde. Era mulimu abantu muganda wange abakyala nga bwe bagenda mu nsonga z'ekikyala kamunguluze abakwata nnyo naye n'amufuukira ekizibu n'omutwe ne gumubobba. Ne mubaamu oli nga ye ajjaboze nga tamina na makerenda naye nga ajjaboze. Muganda wange kisinziira nga ggwe omuntu mulimu n'oli omulala nga akola nnyo ng'ate tawummula oba nga teyeebaka bulungi naye kisobola okuleetera kamunguluze okkuluma. N'okubeera nga ozunze nnyo oba otambudde nnyo oba akasana nga kakwokyezza nnyo ng'oli sensitive mu kasana naye kisobola okuleetera kamunguluze. Naye ogenda funa eddagala lya kamunguluze muganda wange nga ngendo ddi kunnyonnyola. Funa akakalamu ne bayiro n'ekitabo tutandike okubeera nga tunnyonnyola ebinnyonnyoko ebyannyonnyolwa abannyonnyozi. Muganda wange ogenda funa entonnyeze. Waliwo obutonnyeze butera okubeera ku miti naye buleeta otuzzi ne tuba nga tukoona wansi. Baganda bange abakulira mu kyalo mulabika mubutegedde. Entonnyeze ezo ogenda kuzirembeka ag'amazzi agavaamu ogenda ganaaba mu mutwe gwo nga ggwe omuntu kagenda kuwonya omutwe kagenda kuwonya kamunguluze. Oba osobola ofuna ebibajjo by'ejjirikiti n'ofuna ebikoola by'ova kedo n'obifumba n'obinywangako nabyo bigenda kuyamba okuwonya kamunguluze. Muganda wange bw'oba nga tosobola bifuna osobola ofuna kafugankande n'ofuna olunyerekete n'obeera ng'obiyenga n'obeera ng'obinaaba mu mutwe gwo nabyo bigenda kuwonya kamunguluze. Naye bw'obeera nga wali ofumbye n'onywa fumba onywe ku makya n'olweggulo ku makya n'olweggulo owe treating owone naawe agenda okunaabamu obunaabi kisaana kukozesa nga wiiki nnamba kuba ojja kukozesa omulundi gumu biwone. Weguna amala okuwona oba kamunguluze n'amala okuvaawo ate obiveeko kitegeeza tonnaba kuwona muganda wange. Kiba kirungi n'obeera nga otwala obudde bwo n'obeera nga okola wiiki nnamba n'owe treatinga kamunguluze paka lwawonera ddala. Nkujukiza ntunda eddagala lya mazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala nabaganda zibe ennaku bbiri ng'esamulanga munyarwanda. Ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Eddagala ly'amaanyi g'ekisajja muganda wange ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi. Ntunda ebizigo ebyerusa. Ntunda ebizigo ebyannakyo ebijjako enkovu. Ebijjako ensundo mugaba. Muganda wange abaganda bange abayina obugalo bwakona ebizigo byakwokya
nina ebizugo ebi balancing olususu ntunda eddagala lya muweebwa ntunda eddagala lya muweebwa ligirako olufuno ligirako okweyambulula ntunda eddagala liza omwagalwa wo munaku mukaaga n'akomawo najjanga yegayirira bwegayirize ntunda eddagala lya supaloko ku mukyala n'omwami ntunda eddagala lya business ngo yagala kukola ntunda muganda wange eddagala risike bigaga ntunda eddagala lya kabina eddagala lizaako embuzi eddagala muganda wange ery'obutakuzinira bwerere nga mulimu abakyala nga babazinira bwerere nina eddagala ery'obutabazinira bwerere ntuna bedroom issues zenkonyeko nezitakonyeko nsangibwa kitende ku lugudo lw'entebe akuume atakumi na mpeera.